Amazige munywa agamu aga kampuni si marungi nyo. Mujukira nti bana basajja mukutambuza okutwatira abakwatira nsimbi. Waliwo kampuni y'amazzi bayita Uzima. Kampu gana amazzi mu Kampala mwegali. Gana amazzi gakolebwa majje aga UPDF. Ne mujukire mu mission yokendeza abantu bose agina mu program. Asobola okozesa kampuni ino Uzima okubaguza amazzi gano nga munywa butwa. Amazzi gano bagayita Uzima njala mugetegereze. Emoto kegatambuza ya UPDF. So basobola okozesa omukisa gw'amazzi gano ne babatiramu obutwa. Gw'okanya kunywa amazzi kumba onywa kansa. Nkiddamu. Amazzi gano mugegendereze nnyo oluwadde mbogagula sikugaana. Ne gala amazzi UPDF yegakola bagayita Uzima naye nga amazzi ago okusinziira ku programu ya M7 gyemmanyi muyinza okuba bagakozesa munywa butuwa oba munywa kansa gw'omutamanyi agenda baviiramu obuzibu nga temumanyi mu ngeri gye mwogeramu. So amazzi gano mugegendereze nnyo abagagula n'abaganywa olw'ensonga nti sesiga kintu kyonna kiyitibwa kya yosekiti babulotabasira mutano wakale kyezeka kyakola mu Uganda kubanga buli kimu akikola alina ekigendererwa. We yagirawo ama shops ate n'akola amazzi gano nga UPDF yegakola. Soka webuzi, ya jau ame shop, alasirikale webajanga, ebintu kubei ya riso okwe kulakulanya. Arina ateka uzi no project yizo kula amazi. Weyajirao ebi suro vya alasirikale wa polisi, bulijibabe la yonabu libaraksi mwabela ngabu bisuro. Asobu natyo kula amazi gano. Soka webuzi, kwa zeso mtu wego, akwa gazachi. Chofula mu Uganda tembula mu typhoid, tembula mu TB. Kansa aliku sibiri ya waguru, kansa mmojaruda, mmojabupi mmojaruda. Soka weboze, kansa techoni chidwade cha from Uganda. Wachi chidukila kusipidi ya waguru. Ask yourself, wachi kansa dukila kusipidi ya waguru. Wachi mufuna TB. Wachi mufuna, ibi duwade vita tegirika, mazo kumwebi nitu jino tegirika. Mwegende leze nyo. Mbabu denda ba plate hiyo, ya UPDF. Amazi gano waga itawuzima, mwegende leze nyo, bichibi mwenywa. Nadela gana amazi, woga sanga wona, wegende leze ngoli wanchuka chuka. Don't consume this water. Nyenze maso au vudewo. Anjala tegeza bana Uganda mwena. Antumwanyi na fono ya wambibwa drone nezi mutwara. Ono gwemula bono. Mwanyi na fono. Ntegeze duwa ko nti kukusidua na aletiwa mkoti. Nedamu ne musindika kurimanda. Ne musindike luzira abereyo. Na yenga bachikoze mbumenye bwa mateka. Renso nga ni familia temanyi, njela tegeza familia yomucharo ono, nchyo mucharo ono baamu kukusizo moja jibadeba mjimu sefausi na mwleta mkoti, koti nemo sindi keluzira aje abereyo. So mba tegeza mwena, bambi omucharo ono, ya kukusidua na aletimu mkoti. Tuchimajiburu njiyotu gabiniti ya Museveni, elimu abasajja, akabinja kabasajja, awalu wala debi wa debi ya siri, nchidamu. Government ya Yosemite bahabwo tutabasira mtano wakati ya serikali tamuzi de sagabi sibe eina basajja mu safe houses ezo kwetole gwanga abalwa dempi tambi abakwata abana obwani bakawasanya abakwata abana obwani zibabaje bisiyaga ne babasiyaga kati omuchalo na bambi Tracy bobo holic olwalero bamukusiza ne bamutwala mu court ali ne court ne musalira agende ku mulimanda eruzira mpaka na muzo meza bile mukaka family tetegedde balo yaba tetegedde ne misageje mu guddu akote gitegerekese nezine nako 10 no mukaka kyensubira kiba mukoze enkoke chikola bazukuru bayo bateke ko banga bamule pinze no mukula kibagala ninga basajja bano munnange babalwa de basirimu nga no bakikoyisanga wopon nti bakusige mpitambi ogenda okuvaayo nga wejjusa chichi echakozaza. Ebi kura bino yemokole liko, bajabi kura abana mamwe. Wanawe njagali ya montagi ingile omokuru mathaya simpuga ansamba. Oizo kubo likumokole mitiana kumbaga yomokuru zake. Na ye njara kura bula. Ena njara kura bula mwena. Mwavayo ne mula bango omokuru mathaya simpuga ansamba. Atongo ze chivina chaba fuboka. Awega tambia ufuze genja uro. Na gama tinokuwe karakasa tukuina makuru. So tunaonye ngeri yisubira kutula mu government tutese ko songaza bibufuzi kubanga ibanga lyo mazinga bekala kasata kufunya mu chama kulu video za tambula viral ne post ne zitambula ku mikutu jonna eja government ne media fraternities no mu Uganda era government ne chikusanyukira nnyo ntuba ntuchogera kontu bagamba nti statement yakoze ejulizo betu bagamba bulijjo
Newe togerede sawa zino na bagamba nti maiga ne mathasi mpuga nsamba. Nchitamu. Na bagamba nti Charles Peter Maiga wasanya saro mugamuri engeja. Neth mathasi mpuga nsamba. Abantu bano kayonyo na liso. Nchitamu. Abantu bano babiri kayonyo na liso. Ensonga zone zigena mugwanga ne mboganda bazimanyiko bulungi. Kajonjo na liso. Eliso liwera mosaidizu wa mwabela wakajonjo tekavao. Oba liso na munye. Nti eliso ni munye baruganda. Mathias Mpuga Nsamba. Wepo nesaronga mulengeja karori Maiga baruganda. Kimba gambi either kajonjo muliso oba emunye muliso. Abantu wana batambula babiri munange tebaukana. Bali ingabu uwa wangato na angato oba sole kungato. Ile tebadamu nebakulia echino sene echino. Mubuswavu obwenchitaro nga akozesa emitimbagano gya NRM munomuli BBS Telefina wepo ne CBS FM bavuddeyo nebewakana nti omukulu ono tayogera nko statement yeno era abamukwata akatambi nebigawo yayogera bakola nsobi yali nsobi yalagidde wasanya kalori ategeze ekitongole kye kyamawulire kya BBS Telefina bafulumye ekiwandiiko kino nga omugendo kirabo olwaleero nga BBS Telefina yewakana ebigambo Mathias Mpuga ne video ezayita ku mitimbagano nti teyabyogera era abasasi baabwe bakola nsobi. Eriyokanga netonye ntulabe ensiisira bwe zenkana emyo emigu ya mwabali emengo NRM government kyeta abakole. Mbabuli ligenda bazala mwabalongo. Nekati Mathias Mpuga Nsamba doza. Ovude embua weyo tera ogenze. Ubakalili la lumonde. Kuno kulabula okusemba yo. Nzenganzo mtu omulu mbu yenjekala kuingira mpaka. Ngentebe yo jivude munga naba ntu babakulu onde masaka patekete guan. Nenga sina genda yeyo nanjala suka kulabula. Omuchala kubaita ana omumanyi. Kubabu ita ana omumanyi. Emu kwataka umanyi. Nga na uli sarongo. Nga sina ku exposing. Nga kuwa deko just points B. Omuchara kubaita ano umanyi. Nga atina uli sarongo nga Maiga. Kuwa deko points S. Wadila mokola NMS. Nga kulivizinge bifana ine details zona. Umanyi zensoka kulabula. Kuwa deko sambu. Omuchara kubaita ano umanyi. Nga mo senka na Makerego University. Nga na katina uli sarong, but the public doesn't know. Go slow. I will expose you. If you continue with your political arrogance and stupidity, I will expose you. I first warn you as usual, but if you mess up, I will expose you. Mathias Mpuga Nsamba. Go slow.